tulambisiza tuli ku lifestyle Uganda Rose Constructions kubyo kuzimba 0788894 7195 banonye ko muliziganye ku nsonga zo kuzimba ennyumba kuba plani n'ebirala. Omukyala amanyikiddwa nga Zahara Toto enaku zinayita DJ Zato ono nga ye girlfriend wa mukulu Robert Robeni. Robert Robeni ono yomu kuba directors bagita Bet Online wa Betin. Eyo emu ku kampani ezo ayina mu kusente University of Pain gym eyo emu ku gym esinga okubeereza omulembe mu Kampala yagimanaging oba enanyiniyo. Omukulu ono enaku zino yabadde nga pepe ya ne Zahara Toto era nga kigambibwa agafu kafuluma nti omukulu ono yawadde Zahara egaali ngamba emmotoka zino ezamu eziriko kawundo UBH yenna be latest katale UBH 495H. That is the latest number I think currently trending. So eba kusimbira UBH omwana bakuwadde muzigo kaveera ngeva mu bondi wali tebako yadde okubuuza okitegera amwadde motoka namuwonya ka boda n'empewo y'oku boda ey'ekiro n'emisana oba okitegera okusanguka kafuluma Zahara no mwana tu ene motoka gyamuwadde eba yakubiri eyasooka era boyfriend yagimuwa naye nga yali akifere mwana mulenzi ono Doni Solo yamusimba BMW zino zemuyita open roof X3 yagikwata n'agimusimba oba okitegeera mwana tu konvati beno bwe bakyankala namukatono n'ensikibwa era bwati omukazi wattu n'addayo kaboda ke oba okitegeera kyajja yamufeera namusimba eggaali yamukuwa surprise naku TV namuga eggaali yo ngikuwadde eri muzigo zireeza obukadde 10 waite banga tono nnyo ne bagimusikambulako naba nga takyajukula kita kyagirina katusuubire eno kawundo enjogerali ya Pain nnyo katusuubire ate yo omukulu ono wa University of Pain agimuwadde nga kulunda si byakusaaga zibyamboozi palapasi yadde ki katusuubire anagifuna owekitegeera so yeyo UPH 495H mwana mulenzi Robin Roberts gyagambibwa okubanga gye yawadde omukyala Zahara Toto. Zahara Toto currently trending nnyo n'omwami woyo gwe yafuna oluvannyuma lw'okubanga yakyawa mwana mulenzi Doni Solo si yakyawa oluvannyuma Doni Solo mwenye okumugoba mbuswavu obungi ennyo papaawo mujjukira ebiseera ebyo bwatyo nabanga eggaala gimusizeemu Zahara yagenze 40 poto kyemmanyi ale yali mukudigida ne bannaffe abe 40 mpola ekyo tonga bwakikwasaganya nze wasemanuel webalinnyo okubanga mutugoberera.